nerugaba ne team ne bakimanya ntu mukasera kano mukulembese wa fechi ali agenda okola okujja bannayuganda na double stranded mu UAE kyali kibakuba omvubuka ono basikana omukulu gwe bayita mukulu ye ambassador wa Uganda mu UAE ambassador Uganda mu UAE mubalase bulunchi bwe bamusikana ne bamutegeeza nti mission yaliwo ne orders ezaliwo nga balina okuteeka enjaga mulakeji eyo mukulembese waffe Robert Kyagulanyi Center era bali batesetese okulabanga bakwatagana n'abantu abambengendo okubagamba okulabanga enjaga ene tekebwamu mukulembese waffe Robert Kyagulanyi Center mbo yali ekata nga ali ku stage waliwo abali ba planning okumenya ensawo ze wezali ziteredwa. I repeat, omukulembese waffe Robert Kyagulanyi Center we yalinga aliye katanga ayimba abanyapi ne miti de nyamulengezi ngo mukuru ono vibes UGA omulimo gogwe gwali Dubai era vibes UG njagalo ulirise bulungi waungali na ambassador kati avayo jango mpala ampe jango mvume gendo wabe gendo kolebuchi nja kubyogera ntandi sentia ekata President wange Robert Kyagulanyi Center yali ali ku stage nga ali mukuyimba era mbagamba President Kyagulanyi abana bekata mwe bale kumwagala abamu temba kuteekawo mbeera ne mbanga mulengeza mulengera eri abanyampi bali basazeeko dda nga mwe bali nga baagala oteekamu enjaga mu nsawo naye bwe bayingira balowooza mwe bayingidde president mwe yasuze enjaga baagiteeka mu nsawo ndala. I repeat, baagiteeka mu nsawo ndala ng'ekigendwa kiri luddawa era amawulire gaali set. Mugende ku Twitter mwalaba post omukyala Dr. Stella Nyansi gye yapostinga. Dr. Stella Nyansi ku Twitter olowoozaaki abiteeka ku Twitter? Olowooza lwaki yabiteeka ku Twitter? Kaakati bwe bamaliriza deal oli yabagamba kuba ye yali yategudde dda ssente ng'ensawo gy'ataddemu alowooza y'omukulembeze waffe n'abagamba kiwedde. Museveni mukutya kwalimu ne government ye nga bati omukulembeze waffe Robert Kyagulanyi Center mu ye nga ye tekimusala kuteeka billion mukujjawo Robert Kyagulanyi Center mu. Uliriza Bobi Wayini bwe yatuke kata bwe yatuke Dubai basoka mujja ku passport ne bamujja ko byonna esimu why ne basitula babuza lageji ze ziri ludda wa kati abanyamulenge bonga bagambe yensawo efaana na bweti ne bweti. That's the reason why ensawo emu bali baloza nti oba mighty family ya jimuwadde chovola ne mugana nge mighty family bamukwata ensawo ye ne bagihaza ne bagikebera nga balooza y'omukulembeze wakiri bagambe omu ku bayambi bakyagulanye what are you saying nga baagala okuteeka wembeera nti international media passport Bobi Wayini bagikube muki bagambe twamukutte n'enjaga era bakozesa obukugu bw'amaanyi.